nebaza omukama ebintu byonna byamusobozesezza okukola mu bulamu bw'ensi. Wabannyonnyodde abadde munnakatemba nga bwe mukimanyi bulungi, abadde munnabyabufuzi, ate abadde era oyinza omuyita bwe bayita basocialite. Sonyiwa omuli Katumba senior naye Katumba atuula. Tuli ffenna nasooka okulaba Katonga mwana muto obanga muvubuka muto nga nange ndi muvubuka muto. Kato ng'asoma Kodi Kampala nga Made in Sereko bw'abagambye ng'ali ku Martin Road, nga nange nsoma Kampala High. Kato nga bw'omulabirawo ku feesi ye olabirawo munnakatemba. Buli lwa smilinga bw'ati smile ye olaba munnakatemba awedde emirimu. Era yeragirawo muto obuvubuka bwe nti ekitone akirina. Ffe abamu twavanga ne ku Kampala High ne tutoloka ne tugenda mu gye bayitanga Sakala, nga eyo mu Sakala kati wemuyita ku Kiseka Market waliwo gye bayitanga Pride Theatre. Pride Theatre eyo no Riverside, sorry, Riverside Theatre si Pride Theatre. Riverside ngerimu omugavendu gwa ne tiimu ye. Kati Katonga abeera nnyo mu Sakala awo ku Riverside Theatre nga tubenyumirizaamu okugenda balaba ne munne Abe Mukiibi. Emba ne buyimba byakoze byonna babibannyonnyodde wano era tumwebaza. Akibadde akitegeera nga ne bwannyonnyola bw'ati omulaba nga kafulu analyst omutuufu asobola okusensula ensonga ezikwata ku sayidi ya Katemba. Era tumwebaza obukugu bwe bwamukozesezza okuzimba industry eyo. N'abawadde obujulizi wano Kato baakutteko. Tumwebaza ne sekwebaza yonna, naye okusingira ddala twebaza Omukama Katonda eyamuwa obusobozi obwo era eyamusobozesa okukola ebyo byakoze. Nammwe baatambudde nabo Made in Sereko ne ttiimu mwebale kumuzimba. Ku sayidi eya rediyo yatambula kaliisoliisa ebbanga ddene ng'atuweereza ku buli kumakya na buli kimu. Twebaza rediyo ya Kyabasa naye okumuwa platform oba okumuwa ettutumu eryo n'ayongera okulinnya n'afuuka ow'ensonga mu ggwanga. Twebaza management ya rediyo ya Beene olw'omulimu ogwo omulungi gwe yakola n'emuwa platform n'asobola okulaga ekitone kye n'okuweereza Obuganda ne Uganda. Ku sayidi y'ebyobufuzi gy'ejja okwogerera nga nange Ow'Ekimasega wagambye wano nti yagayana naye ng'aliyingira.